Kansuubire nti muli bulungi. Tugendako mu ndobeso yaffe ey'olunaku olwaleero. Essimu yeeriwa yeeno? Katulabe munnaffe ye agamba atya. Hello. Halo, nze Bunkunja wa BTFM mu ndobeso, waŋŋambye nkukubireko oli mu program Sisimuka. Bannange olale kunkubirako mukwano. Bannange nina ekizibu. Wano ku mulimu wenkolera. Waliwo omusajja asindika ebimuli, asindika ssente ku simu yange. Asindika ebintu bingi naye ntiddemu neeraliikiridde. N'ennamba ye yagisindika naye nentyamu ogikobako. Aweereza ssente biki ku mulimu awo ebirabo? Ebirabo, ebimuli, ne ku Valentine yaweereza ebimuli biriko ssente. Sibitegeera. Kakati kyembuuza, kitutte ebbanga ki? Kitwalidde ddala kati emyezi giringa 3. Bannange. Ye naye omusajja ndi simutegeera, ndi mu kutya okw'ekika ekya waggulu. Kakati kambuuze, ssente zaweereza ozisuula, ozitereka, ozirya? Nzikozesa, nzikozesa. Okola mulimu ki? Nze ntunda mifaliso. Otunda mifaliso? Kale, kati obadde oyagala tukole kitu, eno esimu gye wampeereza yeeyo Eno enamba gye nakuweereza. Tumukubire tumulobese tumanye bannange. Nze ndi mu kutya kwa maanyi. Kale. Yesaba. Beerako, onayogerako naye? Aa, nedda, nedda. Kale, beerako tovaako. Adamu. Oli otya? Ndi bulungi. Emotoka wagifunye? Ani ono oba? Nze Tomu. Nze Tomu. Ani? Tomu. Tomu, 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 Tomu. Tomu wawo. Naye Adamu weekubya yaka. Weekubya yaka. Mulya Tomu ki? Ontegedde? Halo? Halo? Ontegedde? Halo? Anti kakati kyenkugamba. Waliwo ffe tuli mu kunoonyereza wano. Esebo. Waliwo omukazi gw'oweereza ebimuli n'oteekamu n'ennamba y'essimu ne ssente. Esebo. Ali mu bweraliikirivu. Esebo. Mu bimuli ebyo wandimuteeramu bbomu. Tugezaako okukolagana n'aba security balabe oli ludda wa ofunibwe. Nze mukama wange ssebo nnako gye ndi. Owulira ssebo? Naye njala okutegeeza. Oba omukazi oyo mutegedde? Owaaye. Ogamba ow'eno mu mifaliso? Mu mifaliso mutegedde. Anti oyo omukyala oyo namukwana. Ne muweereza ebimuli. Ate nga awo era waliwo akola, nga waliwo waliwo oyo akola awo, naye nga naye alinawo omukyala. Ate nga akwana mukazi wange. Ate kati nange ne ŋŋamba ŋŋenda okukwana owuwe ndyoke mugweko mwegadange naye akitegeere. Kakati Okiwulidde ssebo? owuwo yaani? Owange ye Mmire. Akola wa? Akola mu mifaliso. Saidi kyanti mifaliso wanene. Akolawo mu sapulayi. Buuza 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 awo mmire, ojja mutegeera, ojja mulaba. Akwana mukazi wo yaani? Akwana mukazi wange, sebo. Yaani? Akwana mukazi wange yempalanyi. Naye akola wano? Ee, naye akolawo mu sapulayi awo. Ate ne mukazi we naye ali wano? Ne mukazi wange ali awo. Kakati kati ki kyogezaako okukola? Sebo, mukama wange, nange kati kyengenda okukola okimanyi? Nange ngenda okukwana owuwe. Twegadange, mwegadange, mwesasuze, mweyongeze, mweyongeze. Bannange. Esebo, saagala bujozi. Omusajja oyo anjagalidde mukyala wange, nange kankwana owuwe, mwebakeko, mwegadangeko, naye akitegeere. Poliisi negenda kukwata. Nga nze nkwata kuki? Teye tayagala owange, nange kanjagala owuwe. Tugenda kukwata. Mugenda kunkwata? Temugezaako okummanyiira, nja kufa n'omuntu nze. Genda faafaagana wekka. Naye oli naye yakola nsobi okukwana mukazi wa munne. Si byangu nno, mukunja. Sya. Kikyotegeeza? Naawe onyiiga n'onoonya owuwe. Olaba bwogwa mu mbi z'abantu nga gwe omukazi tewazimanya, olw'okuba oli akwanye mukazi we, oba oli awo nga naawe otandika okufuna akuleetera olukundo. Ate nno gwe oluna olukundo luba lulungi, lukundo gye, naye oli akuleetera kulumba, kusaanyaawo, kutega, kubangwala. Aba akunywe n'agenda n'akumirira vayagula. Agamba nti kakati nange ngenda kwonoona bwonoonyi. Oyogeddeko ne Sigiru Ekabeere Semuto. Mwami Mukunja, omusajja omuntu ayagala kuwoolera. Kugambye ayagala kuwoolera. Tawoolera, naye anaamalako omukazi ndaba amugaanyi. Munnange. Bwana muku, nkulamusiza nnyo. Ono manager Jamie okuva ezana, simanyi empeerezaayo. Ku ndobisa ya leero, omuliro teguzikiza muliro. Zamagezi ganambadde mpa omwami oyo atuze mukyala we ng'abantu abaagalana oba abantu abafumbo basotinga ensonga ezo, naye bukitabeera ekyo bagenda kufuna ndwadde zabwereere okwerera omuntu mu bya love. Jamie Zana. Tit for tat eyo yaleeta obuzibu. Agange bampita Mutyaba onesembabule. Oyo omusajja mutuufu, naye yesasuze, mutuufu nnyo. Ebinaava mu kwesasuza. N'owulira. Omusajja omanya musiru, yalibadde kwe yeesasuliza kwoli, ate adda kwono. Kati nno ye ono omukyala yasanze mu buufu, tajja mufuna kuba oyedde kati amaze omutegeera, talina n'amagezi. Mama Fadi Emakindye. Ayina. Mama Fadi. Kasinagenda ku mulamwa, waliwo omukyala akwagala ennyo, baaba akutega buli lunaku, buli lunaku, mukyala musiraamu awe Luvumbula ku Kapeera. Muŋŋambire nti salamu aleikum. Era nja mumutuusaako obubaka. Taata, nkubuulire ku mulamwa, ezenkanankana n'ebisikite zaaka. Ya, oyo omusajja naye atulekemu, amuyise enkoko nti agenda mugwira bugwizi. Mwera nina aye Mukama Katonda, abakazi tulina ennaku. Ayayaya, ngaani gwomanyire okutuuka ku ekyo? Oba ompisa embaata nti ogenda kunva mbagatirira awo wonsanze wonna. Nti wulira. Yeah. Olwamalinda ekawuko. Ah, tit for tat. Gambye oli ayagala owuwe, kati naye ayagala owuwe. Kakati naawo no n'obulirira embaga. Baagala nnyo maama Muteesa oba maama Sula Kakindu Kaguku Ntebe Road. Good for ma.